Ate mulowooza Prince Omar tatutte omwana wa Grace Khan okola DNA test akakasembu omwana we nabagamba abantu abakyasinze okuba abagezi be bantu abali mu art industry. Oli ku Viki exclusive buterevu. Thank you so much for subscribing. Atandaba kubeera ngo twegattako nkusaba subscribing eri pencil eri ready. After subscribing, please turn on that notification bell. Akade kajem personalize awekali okateke mu all buli kyetuteekayo ojja kuba okifuna. A video eno nkusaba ogimpere like nga letunaba kugenda wala. Esanyu linzita olw'ensonga nti bye nalowoozaako nga Grace Khan yazze mu mawulire. Of course kati byendaba omanyi ku nsi ya Mukama bannamawulire oluusi bakola nnyo olugambo naye ate bannamawulire bantu basima oba batunula wala batunuza eriisa ejjogi. So omwana mulenzi ono Prince Omar azenga yeegaana olubuto lwa Grace Khan era ye tayagala kumanya ne recently wano ku birthday party ye oba birthday celebrations ze eza Prince Omar yavaayo n'akambwalira bannamawulire nga bw'abagamba tebaddamu na kwogera ku nsonga z'ekisiru ezimunyiiza mu media waliwo kye bayita obukodyo. Mama ze zijje zindye nga mmwe bwe mulayikinga kakati mwana muwala Grace Khan bw'afuna olubuto n'abiteeka mu mawulire awo naye nga amawulire tegavaayo nnyo bulungi. Ndooza ne batuula okusinziira ku nze engeri gye ndaba mu media n'ebbanga lye njibaddemu ettonotono ndooza ne bakola akakodyo kaabwe butya bwe tuyinza okukuuma Grace Khan nga ali ku mukutu tavaako ako Prince Omar omwana si wange bangi ne ate mubamanyi ba social media in-laws ne bavaayo ne batandika okulubongeesa Prince Omar oli kasajja kagaggaana y'emitima gwakko weegaana otya omukazi olabika oli kasajja kenzi ne mulumba Grace Khan era olabika naawe abasajja obakyusakyusa nga takisi ne ngamba Viki wano ebimu nja kubisirikira nga sijja kwogera. Era final olunaku olwaleero Grace Khan avuddeyo n'abeera nga awaayo omwana we kati nno bino byewunyisa awaddeyo omwana we ng'era tamuwadde muntu mulala. Mwana mulenzi yeegaana olubuto emirundi emingi Prince Omar yakutte omwana ono era obalaba bali mu ddwaliro wandyekanga nno nga n'akutte akatambi oba akutte esimu ekuteka video kano ye Grace nenga owedda ndasana kankujjukize sponsor Biva Organic akugamba nti asangibwa ku Access Building Lubaga Road gwatawanyizibwa endwadde yonna ajja kujjanjaba nga akozesa eddagala ery'obutonde terina bulabe ery'omubiri ate era nga eddagala lyaffe lyawano linansi sikolerere. So nja kukubiriza ogende ofune obujjanjabi obw'omulembe basangibwa ku Access Building Lubaga Road. Gendayo ogenda kubeera ojjanjabwa otereere wonene stress ya gaisaago biki ate nga Hajati Karodo akugamba ye alomba bulombiddwa oba akusomera ddwa ebizibu ebikusumbuwa anebeera nga oba oli awo bifuuka olufumo. Asangibwa Wakiso enamba ye ebeerawo mu kabox aka black awo ate era nga ne bakadaama nina package yammwe ey'okubeera nti tulina WhatsApp group yammwe nga toli kadaama tokkirizibwa giparticipatingamu just ojja kukozesa enamba eyo gy'olaba eya 85 ezisembayo obeere ng'ojoininga in ku WhatsApp kwennyini. N'olwekyo Grace Khan tujja kugamba congratulations weebale kuzaala ate n'omwana mulenzi Prince Omar tukugambe weebale kubeera musajja muzannyi wa mizannyo nti osobola okukwata obwongo bw'Abannayuganda obwongo bw'Abannansi bonna n'oba conflicting omutwe ddala ebyaddala kati DNA omuntu akola mu art muzibo okumanya abeera muntu muzibo wayagalira okukolera amawulire wagakolera ndoozi ekyo mwakyetegereza nnyo ku biseera bya Rema Namakula ate yamanya nti Rema ali lubuto kozi mwalulangirira emyaka gyali kumpi emekeze 2-3 nga mugamba Rema ali lubuto naye nga ku mwenna teri alina bukakafu oba proof anti Rema kituufu ali lubuto mwalabira awo ng'azadde nga n'olunaku lwe yate ebifaananyi by'omwana nti azadde si lwe lunaku olutuufu lwe yali azadde ndooza mulaba ebintu webiri ebizibu mweno industry. So Prince Omar kati atandise okukomawo mu mawulire emabega wali abadde tali mu mawulire nga gamwogerako bibi kati azze Grace Khan luli yabadde mu mawulire nga ye topic waliwo ba opposers twabeera ku ssomero mu debate twabeera nga baki opposers
proposers and opposers, yes. Kati Grace Kani abivuddemu ndoza kati yali ku kakiiko akalamuzi kati sawa ya kukomerera ate Prince Omar. Of course, ba social media angles abavudde ne batandika okubeera nga batandika okukola analysis owabwe ati Prince Omar akazannyo ke akawangudde. Prince Omar mwana tamututte kasa DNA wabula amututte kuddabuzi mu mawulire abadde tagalimu for good. So abalala ba social media angles nga bagamba Prince Omar kyakoze ekyokutwala omwana wa Grace Kani mu ddwaliro bakebere endaga butonde y'omwana nti kyekibadde ekituufu asobole okukakasiza ddala omwana wange gwensuula ono oba musaayi gwange goba guno si musaayi gwange ne bwe siguddamu kugulowoozaako. Ate ng'abalala abawagira Grace Kani bagamba kino kibadde tekyetaagisa omusajja ono kumuwa omwana ng'ate azze ng'amwegaana mu biseera eby'emabega ng'ali lubuto. Kitegeeza nti kale tufunye ttiimu ziringa 3. Ttiimu empakanyi ku lwa sayidi ya Grace Kani, ttiimu empakanyi ttiimu empakanyi ku Grace Kani, ttiimu ewolereza ku Prince Omar, then ne side esembayo eyabo abakomerera obukomerezi nga bo tebawagira Omar, tebawagira Grace Kani, wabula bo baliwo kumamirira side zombi. Naye nga wano ku Viki Exclusive atujja kubeera nga tutegeeza bafanzi baffe ba subscribers baffe ba fellow ba queens ne ba kings anti wano tukuwa facts ze wenva ebiseera bisinga ndaba comments abala ne mu supporting alaga Viki nawe ebintu ebimu oluso oyogera n'osukawo ne mu kwogera okwo mulimu byenjogera ate mwana wattu nga facts oba mazima ate olala nenjogera nange nempulira nti njogedde nkuleetedde buli kyobadde oteekeddwa okumanya naye ate nenzijukira nti soogedde nnyo olw'ensonga waliwo bye mbadde nnaleka kati ng'ensonga zino saabagambako nti oluusi zaali stunts ezimu nzija nti bagamba nnyo ekigambo stunt nakibannyonnyola kwe kupanga obujogoli obwo abayimbi n'abantu abali mu art bye bagenda maaso n'okutondawo bwe baba balina bye bayisaawo. Omuntu aludde mu media abeera amanyi kiki kyenyinza okukola mukadde bwe kati nempitawo abantu ne bampa attention buli muntu natandika okunjogerako. Of course akati nga Maama Fiina wane Uganda y'omu ku bantu betulina wayagalira okukolera amawulire nti buli muntu amwogereko akikola. Omukyala Rema Namakula wagambira nti njagala omwezi mulamba nga nze njogerwako ku buli blogger akikola nga tataddemu yadde munwe gwa nusu. Omwami ne banaye tulina abasajja n'abakazi wano mu kutetenkanya obwongo bw'abalala nga bo bwasoba. So waliwo abantu abamu nga bo bazibu bakutegeera ati waabwe bamugjamu ebyo bye bakola ate ne bamuzza mu life endala, which means nti babanga abatutambuliza mu virtual life. Nenga thank you so much for subscribing. Baba tonda subscribing ankusaba video no jimpele like atero subscribing aku Viki Exclusive lunaku tubera tukutusaka amawulire. Vic Genius at the songwriter out Genius Productions.